Okola chama wendo nyo gwe no mlonje he yeko mende ku Progen Media TV ninga kansubire muli bulonji side eno habali mu diaspora munange boba kambwe muko nadala habana Uganda habali ya mugwanga ya America bavudiyo nga mninga obalaba ku screen yo ne bagenda ku White House ha mu Washington okuyimusa amalobozi gawe ulaga obuntali bumativu bwawe munange ku nsonga ze kulyenguzi kosa no kumpanya sente yomi w'omusolo wamu n'okozesa bubi ofisi okwerisa enkuuli mu paliyamenti ya Uganda munnange nno bano basaba Right Honorable Speaker Anita Among'o mbu ave mu kifo kye eky'obwa speaker kubanga bo bagamba mbu mubbi era akoze ky'amanyi nnyo eky'okuba ngazza omuntu wa wansi kosa n'okumunyigiriza ng'era bangi bagamba nti ba abave ku bwa speaker munnange bano tebakomye ku ekyo bo bagamba tebajja gumiikiriza bikolwa bya kulyanguzi era nga basaba Right Honorable Speaker kosa ne Mafes Mpuuga wamu ne Honorable Nabbanja babere nga bava mu bifo byabwe babyamuke kubanga bakuye omuntu wa wansi okunyigirizibwa. Mazo kudikire yalinga nzija kweshimba Kampala Central era kati mutandiko kwa oku address yanga honorable junior nasoka ngayala kweshimba kubwa kubwa umanye mu nalinga kweshimba kubwa umanye mu pika Kampala nibanga nti ngeri gendi sister junior niya neri wachi sesimba kubwa umanye mu mvuganyisha mu marende nibanga ati chikirizibwa tanarinja avuganya Shamimu Malende kubwa umanye MP Sister Junior versus Shamimu Malende kati bangambye Electoral Commission yangaite bachikirize nemba gamba anti bwenkola sajale nga kati biri mu America usoro kola sajale no foko omukazi nga kati bwenye kola sajale wansi Electoral Commission yeteka ko kubwa umanye MP nebanga Junior Vawan don't waste our time no kati mpaka winagenze kubwa mani emo ate okuza keno watamale milioni junior ye munange halaika amaze nazula ekitufu sawa yonna yandye gata ku struggle afudeyo na sababu Bobi Wine okubanga mukwa kadi ye kibina cha national unity platform munange sister junior mbuna yayagala kwesimbawo kisanje ekiddako asobola kuba nga ayimusa amaloboozi g'abantu era wasinzide okubanga sababu Bobi Wine akirize amuwe kadi y'ekibiina kya National Unity Platform mpaka winagenze kubwa mani emo Kampala Central wenzijawo 2026 gwe principal gwe Bobi Wine kuoli kuno omufeeka akawunti onampa kadi oba tojimpe manyina awo otunda ntunde nze sina sente zenja bawa wano mwamanyidde mpuga ate nga ne kadi mwagimuguza gyoli tajjeyo zize kati gwe principal onampa kadi Bobi Wine asamiya nakubulokinga ku namba yange MTN Bobi Wine nkubira ku Airtel will you give me a card or not nje sija bega yirira sija kuja wa Sauda madada for vetting mbonzije wa Bobi Wine so Bobi Wine mpa kadi ya Kampala Central bato jimpa tutaandike kati nchimanyi kolio ndaba you always follow me Bobi Wine you watch me Muli mutabani wa Solomon njogera naye ku Instagram. Mukwano nnyo gwa David Beckham. Ah? So mwaba nupo wa munampa kadi mujimpe. Machazi tubavuma ne mwaba ina ku bantu. So if you want to give me a card give it to me. Nzije mukapala sentu mpangule.